Singa jemuli ya wakede na fe mu program gulo katukole kufaje tuwa tanikide ni kusawa kuminabilize nini mbeba liza dara ila mkula chatendo nyoko kumila kudeota TV ya machaga na wegati nze mwze soma kutu saka kanyume kana kato ugelera nga wetogelera tuwa tuseda yo ule nzinga mgana wangichinji mwze siwa kuchegeze za tugenda kubira nga tutunu ulira ensonga ezenje wanayo kusingi ya dara tugenda kute esimba tugenda kuiteka ku kamyufu akakomeza kwa akechimina echa National Resistance Movement erangwe tugenda okusingira dalo okutunuulira ensonga ya emivu y'ejenjawulo ejabaddewo ensimbi ezateekeddwamu empitirivu saako ne format oba nonda nga bwe yabadde ey'okusimba mu mugongo okwawukanako nga bwe gubadde emyaka gyonna oba bwe bazze bakola obumyufu bwe buti nga kya secret ballot era wetwogerera kati Alhaj Abdul Naduli twamwegaseko dda naye waali waneno kusete bulungi tugenda kubeera nga tuwayamuko naye mutabani we Jakana Suleiman Naduli yadde naye yesimbyewo oba yadde mu kamyufu yake etabyemu mu Nakaseke Central era ebyavuddeyo tebyagenze bulungi nga emboozi bwe twagibalaga olunaku lwali lwa mukaaga very good abamasiku muguza mwagiraba waliwo ebigambo Haji yayogerako yetwagala agene maaso tuongere okutegeera ekibiina kikyalina embavu ey'okugamba nti demokulasi yabukadde mu kibiina ekyo saako n'akalu kaabo nabbiri abiri mugumu ebyabaddewo tetugenda kubeera nga tuddamu bbiraba mu kalulu akajja oba bino byabadde bikoma mu kibiina byekyabwe nga ne mu maaso gye tulaga tebijja kutuukayo. Haji bwakedde bwakedde bulungi mukama wange. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Atonsonyusezza nnyo. Yes sir. Kubanga esalamu eyo abalala bagenda bagitwala nti ya busiraamu naye esalamu kiramu kyo kya mirembe kya Katonda era ne ku ssaawa ya leero naba babishop na baawule nga bakikozesa Katonda abeere nammwe eyo esalamu kale olwekyo bw'okizandikiza byonna bijja kuba bya mukisa. So nkusanyusiza nnyo. Kati tutandike ku nsonga tugendedera ku mulamwa ensonga ya kamyufu ak'ekibiina gye nzikiriza omuntu waba akola history oba awandiika ebitabo n'atakuteeka mu bahistoricals ba National Resistance Movement n'abateeka omusingi oba ettoffaali eddene mu kubeerawo kwa rejimu n'ayinza okuba yeerimba akamyufu bujjo mukakuba mu ngeri ndala nnyo yaka box kuno mwagenze mu nkola ya kusima mu mugongo njagala so onsiga ekifaananyi kiwalayo byonna mu ebyagenze mu maaso mu kamyufu yo general perspective nga primaries bwe zagenze mu maaso Haji kaakati ekibuuzo ekyo kirungi nnyo twagadde kubanga ate abasinga baleeta ebibuuzo nga biringa bya kuteeka katego bya kupima nga addidde interests ze zayagala otambulire ku nsozi obwongo bukye butegeera kuto kirungi nnyo akamyufu kano tuzze tutambula demokulasi azaakula era singa okutunulira demokulasi kati ali mu Amerika n'ensi endala bamuzizza ku online eno otambula eno okuba kalulu bagandaati nti kati abakakubaweza emitwalo bwegiti abakakola bayingidde mu miliyoni bweziti naye nga tulaba waasimba genda kuba lwa bukulu n'akyukakyuka betwalonda ku kantu kano nga tulonda president flag bearer ne chairman NRM nazo ba chairman bakasiimira namba okusimu naawe wagawulira ne baagala okuva ebweru bagera nga baga tujja kujja tugende twetegereze bakikoze kitya kyabadde so successful mu abo abaali batandika bakuyingira naye ng'ate boolekedde okuyingira ki ebyokulonda kaakati bwe tuyingira ddala mu kamyufu kano akafenna era twateesa nnyo ebbanga gwanvu mu sec okutulira okugyamu omulamwa guno tugutambuza tutya era gubadde gumaze okuyitawo gwonga bwe twakiteekateeka kyekintu kyakola naye confusion weva gyemivuyo gye nalabako emabega mwe nga temunnazaalibwa mu gyenkaaga UPC bwe yalinga eneeyolekera okugwa ebyo ebyagigwamu ne tubeerawo UPC Buganda
Interest. Bisa sana.
His Excellency the President, stroke, the chairman of the party, ate okutunuulira ebintu bino. Sandi agadde asanyukira abamuweereddwa. Bajjamuwa bamuwadde enkya bajja omuntu mukula. Abo bamuwadde bagabadde eta gundi, eta gundi, eta gundi. Tugaba nti bazze bereere. Nabo balina bahayindi. Aye gye bahayindi, gye bakwese. Bano abayise mu bumyufu. Abayise mu bumyufu abo. Kakati gusoko kumuli ebitu watu ulwa na mwesiko. Tuatu manye nchi tuizo chileke zanti besi ya hindi kukwa kumisewe. Tuatu hizo chiroza. Nchi jeno mugisa mungu. Ni ya hindi kubeira anti. Maite mchisuri na nakusuri. Tuatu ungo hizo okuroza.
Olindo Bilali yageya Mungu yamujulira katumuleke. Naba abagwa mu kitinga ekyo. Tabalaba abajja asabo nga baddeni. Bajja sibali baana batomu bali bayivu. Omuyivu taba muto. Kyekyo kutikisa ake ngule. Eraga obukulu bw'obwongo naye ng'omubiri muto. Ofuna? Naye ate olwaleero be basambirira kino. Naabo tugati baakoma ku bali. Nabali buyingize bajja kubeeramu. Naye ate bano bajja kuba bagezi nnyo okusinga bali bwe baabiirira emakerere mu 84 kubanga obutegeevu bw'abantu obwaliwo mu magezi agezi ebyo malala waliwo yunivasite kulimwaka bafulumye abo bafulumijja abafulumye ku mulembe guno ogwa yunivasite nyingi basiikira kaakati twalaba ku project planning twasoma project planning abasoma project sale bataddewo ebikampuni ebibba abantu okukamala kubanga amanyi bw'okola bwoti amayisa agayinza okuyita mukiteekawo agalina aba akimanyi naye ngaate ei mujakuleetedde ggwe si yeeyo gwakugamba ddala ng'alina kirala bw'amala okukuŋŋaanyayo obuwumbe bwe busatu ng'abulawo nti yagenzeo covid ate n'akubeerawo nti yagenze e Japan aj oyina accusations zewakoze mu mboozi gye twakukolako lwa lunaku lwa mukaaga oluvannyuma lwa kamyufu olw'okutaano nekitegeerekeka nti waliwo omukulu omu yajja nga obululu bugattibwa mu ttumbi ekiro era to be clear nakwamenya ku genosalims okujjawo wali otegeddeko ekyali kimuleese ate kyalibadde kiki bagamba nti weeyisayisa ng'omutaka nasala ku njogu ŋŋenda eno okulaba ekinene gyekyagudde bw'aba atuuka okusala tasala nnyama yakulya akansaleeko omukalo guno gwa ddagala lyange kuba ali wakwendeko omukalo gw'enjogu kano era njagala okuba nti bwe yaveeni bwe mwavaayo waitawo olunaku lumu ne bankubira essimu ng'alina gwasinzi n'omulala n'akuba essimu n'omulala n'akuba essimu tusobola bagamba nti abaana leka muleke temukooya bwongo bwange gwe tolina powers ŋŋamba by'oli daaki naye n'akubira essimu munange bwenafiirwa mukazi wange mbadde gulumu kuziika ebyo tebyaliwo ayi yagenda bbiri twakuba nnya wakati waliwo ennaku bbeaumu omutesitesingaoyo omulwanyi omulungi lwanalwana lwateekateeka naye nga genosalimusale wamwerabirako n'amaaso ati kugamba nti emotoka zaaliwo waliwo avuga omusirikale avuga v8 newowona epapulo bbiri nze ga nti bw'otomera oba otomedde neewonya esike onoonya kiki kyoba olabanga buli mulyango oteekako entry ne exit wonofunasenga giwunye ni yeyugira nenyonyolo byonna byanyonyolo yenge bingwankoto ku kitu kyenalabyeku n'amanga ng'ate n'omukazi yennyini yeyabyatula atya ngenza okulaba ng'omwana wansi alina amaanyi mangi katumuleke awangule wansi fetujja kuwangulira waggulu olowooza mubali bonna bonna abasaida mu bulamu wange kituyamabatwala ogwagwana nabo saida bulamibwano jjo ng'agenzeyo nagati owange nti tugenda kufuna solution endala neŋŋendo nagenda watabuli nemugati owange amawulire genfunye gengalo akalu bagenda kukabira mu sayansi nga tukozesa sayansi ngalawatekatekanaba naye bwoba oteekateeka kusindika banajja wange weegendereze ojja kusindikayo abantu abajja okukwononera erinnya lyo nenkolayo si byo byajjeba tangaoddeyo wamugamba nga n'okusima mugongo tetunaba kukuba kalunguyakolawoki ate kyati nakirabaho nange kikwanakeerayo nga tumaze okukuba kalungu samusangayo nzirayo lwaleero n'ekiwandiiko kyange mugambe nti bwewasindikayo an intelligence okukuyamba okutunuulira
eiyo gwe personal bwetyo wetukola muzeyi bwasindika gwe nasindikirako nowoni gwotomanyi alyoka akole comparison ya reports zifanagana zawukanyewa I what I'm saying in song and noon, Tango Doi is at crossroads. Definitely. It was a national resistance movement. A movie of the name, the digital dinner, your more crossroads. Kugamba, Katibichila, Vika, or Kurabi County, and Ingenio Motoka, where he, or Abila Kumu Kemabega. You don't know if you come up Zanya Zanya or Kuzonga Zaka Uganda. Mugama ja ah no yo akubo eyo exospy ne ingi ni jeri bobono ya ingi deka kononyo mudu muje kufuru mukikira olugati gende manjo yo ingi ni jeri aha buli busizo daga ne tango doi busizo bali viva mutika Echili mewega wakumuruwa nisa okulaba anga nokutuka omutunakula statement nti wansajja kawangula ne wagu katukomeo mchituno echoku vili tovao gulo katukole chagenda mumaso Aj Abdul nadulio kongero kuba tochi monsonge zigena mumaso mugwanga okusingira dala insonga ya kamiufu wawa akamiufu ka National Resistance Movement aka kumekeleze dwa unakulajeru wakutano ya denga emivuyo ijava demu mundu sente sako nokulaga eriyani sikugamba nti have the power have the what naye okongera okulaga eriyani bintu bisatu mundu mani na sent mu kintu kimu kamyufu ka National Resistance Movement kumutendera ogwo kwagala okukikirira abantu ba MPs so ngane otogera kati walwo ebitundu ebimu abantu baba batanategerera dalani ya wangu de awamu nange kenyini tubyo mrecord nali neyabideko ku of course polling stations ezimu ngomuntu basimbira ngulabya dalaba badde abantu nkaaga kubako kano kamugongo muntu omulabira ko ddala nga okwawukana kali akaolupapula nti there is no way you can confirm it and kitufu babadde kinana abalonze gundi naye okomekereza ogenda okuwulira bwe walabidde nkaaga nga balangidde nti oli afunye 16 neyebuuza nti ate bwe bituuse eri ekalaamu zikoze zitya so wentulene Haji Abdul Naduli okubeera kiriya mutabani we era mukwano gwange ennyo Sulaiman Jakana Naduli naye yabadde yesimbyewo ku kifo kyekimu Nakaseke Central yali Nakaseke North ng'avuganya Honorable Saida Bumba ebyabaddeyo Haji byatumiriza kati Haji byewalabye ku ground abantu bazze babyogerako enfunda ez'enjawulo oba opposition okusinga ddala era obyogeddeko wali nti taxi zisombebwa Museveni mmoja unga kati wewe alafu ndeweze si yao bonna mweba jo bwaba kama ati nkoye si yao it is high time today ogenda kuli omunga yeraka tuchegeredde mbaji nja besimbye tuchegeredde mbaji nja bategeera
kubanga nawe wabawo otunuulira tipate okulwanyisa omuntu ng'ono eba eyagala kuzaawo ani oyo nabeerawo naye ng'ate ye oli alina interest ze ku lulwe ezimusindika okugira ki okujja tuwabaddewo omu ku orders abaziwadde nti zeetaalwa oyogedde ku nsonga ey'okulwanyisa ntiwali omuntu gwe balwanyisa baseewo oli ekyabadde nakaseke sento balwanyisa jakana nadduli oba kubanga twin one tugamba n'erinnya ate ng'oli yakugaye ti mwana weeka nonagoba njagulamugoolwempaka oyinza okwogera ekigambo ekyolwempaka mu gavumenti eyajja ne revolution okuli n'emisaayi ogwa saida gwali luddawo mulese wobakamwagadde omuteeka wanera ajja kusaba nga kikimu kapasite yemu teyasookera mu bamemba ba paalamenti yasooka akola mu banka gye bamujja ne bamuleeta montary ajatunulira ebyenfuna ebyo yajatambulira nayitawo naye gwa akafulumizi kagono kalaba ku script nemulongowa njamba okuga olwempaka okirabo kakati waigo bamuwadde nti muyiseewo tolaba bwaswala ayekunya obulwa25 wano naddawo nafunawo 8 okuba mizimu gye gyabaddewo zimalayika zezasse kiki tegamba ti kokusokusokusera opeople ababali mutendera bamwebali abaagaliza abataagaliza abalina ekigendedo kyokusuula abalina abaddira obunaku bwabwe bweyoleka amaanyi gaabwe eri abantu ti embeera endala bwegibezze bagenda kumujjukira naye yaliwo kakati ekizibwako nze nkikubira omulanga kubanga buli muntu gukoledde ebbanga nga tuyigiriza abantu kiyamaani waffe akkirize national chairman akkirize tuzeewo entendeka yaffe eyabakadazi tubagabe mu magombolola era nga okutandika n'ekyo tutandikire ku abo betwatendeka ne bafuluma netuba disposing off anowingere tubakubyewo kutuba tuzimbira abaki bano bajja tuyamba kubapya bwetugenda okuleeta okubamalamu ambitions zaabwe eza buli kika tujja kuga mututireri naye bwatakola ekyo nga naye akisinye nga tugende bayinamba bwetuti bamulidde waliwo muindi yayinga akayimba n'abagamba nti wetwogerera mu kyasa kino ebintu byaddamudda ebyabatwala mu nsiko okubba obululu ate ebiriwo kakati okuluwa omusaayi ebiriwo kakati ndozokkanya naye muyinzikanya naye ate obutakkaanya businziira ku ntandikwa yakintu ng'okireese nga tekirinaako an example naye bwerabika tolaba okozoka flashback nti kiri kubanga naye alina gwe yatandikira nala kakati nonoolwekyo obanga kyekyo bikomyemu ati ngaobanga okitunulidde ekyatutwala mu nsiko pawulo muwanga yalangirira akalulu nga DP emaze okuwangula n'omugenzi akbar nekyon yali amaze okuva mu UPC ngaze mu DP naye ngaalabeka nga yajja otuketta ng'agamba nti there is a landslide victory of DP nga tumaze okutuuka ku bantu 67% pawulo muwanga bwakuba essimu ewanyerere kyomanyi nti abasajja betwasanga eno obuyinza babwediza nagatombaako byemuŋamba yo nanabibawa
amani ebyo kwaisa amagezi nayo kizindirwa hadis olwagenda okuddamu ate okukola olubaasi ali wayiringa olutambi bwatandika okufuula kutandika okufulumya ayabadde agudde nga kubalanga yayise musibe badde ayi agudde kubayiizizaki kwayiiza musajja yava ebugistweri ngaagati bampagudde nti ate nebapa kukulangirira nkigo olyabo kati bayibya bakusagira okola oyagala yamugoba ennyama gyowo agoberedde ensolo okugireeta eyingira ekitimba bamuwa kafe naye gwe akisa ekitimba bakuwa mukono kyaba mugamba nti bakusagira gweokolola mu kitimba kyo ensolo ekyuke egende mukyomulala oyagala yamugoba pakalo yatubba obululu naye yasinga nnyo okubba obwebweru buganda n'agireka ati nebakifuula ekyekwaso kyolaba abaganda bagala kyabaganda bokka olaba abaganda bagalakyabuganda bokka tulaba bebawagidde dipi kanokukali kate bujja bugereke bwetutategendeka eri bantu bano ajja kuleka ekintu agende katonda amujulule agende n'ekintu revolution yekwe otutegeezezza nti abaana asaanyawo national resistance movement siba besije siba muntu siba Bobi Wine national chairman yekebonna bonna abo enkola yedda ekintu nekigoluka oluganda lugaa nti nanyini makatta makabu bwate alaba ebyo ng'alaba ebyabalala ekyali essuubi eryokulongosa kyangu nnyo kyangu wetwayingirira ensiko yali mbi nnyo twagenda kubangara abasirikale abaddukanga eri nga badde eno bagenda ogere kubayogazi yawe tamud bino tebigenda kugisaanyaawo biruwa bino ebiruwa ate bwatikyo bijja kugisaanyaawo bwoba tobikutteeko nze agambye nti ndimuwa amagezi nga leese misana nti tudde tutendeke bakada tubazzeeyo enkola yaffe gyetwasomesangako intrigue ambitions obutabala siripale minds ogenda nakiri ogenda nakiri ebyo bwetuddemu tubisasi kukikakanye wansi kaakati ati ne screenity ekyuka okuba mu mbeera eyo obuyinza buddire ekibiina naye kakati awo tewakyali kibiina buli omu ali ku lulwe obuyinza buddire kiki sewogerere lumu nkulonda gwenkaaga bamusimbawo kuwano ebulemezi naye nga siwesese nafe obuganda nekola bwekyo neleeta Dawudi Ochieng bwekyoli nemusimba emitiyana yemuyana naye nga tekyeryakayana kubanga bagenda okukuleeta nga nabano intusisizaabo bazirabanga zeezo naye banagenda ogamba ti amusoke ti simba wano awamala akati akusooka okweyo dinda tamweneddako tulabe nga kkiriza so sikubagana ngumi naye kati okiraba kyetugenda okusalawo tya obanga ebannaanyi nze njagenda independent ate nga yesu yatutaka aki omuganda yalugera nti eryokanga netonya era abantu abasanyukira akamifu ke nabo okukisimba mu mugongo nange sijja kulimba nalimu nti bebazze nga boogera opposition bani nti emivu egirimu enala mwegyokubba akalokola kitya nange amaaso obwanga nembuwolekeza okakasoda kitufuka egiri aji olugero ndoza lwatuukiridde nti ebibaddeyo okugulirira balonzi abantu okwettingana okukola kirwa akalulu doza kati kiyo kyekituufu okugamba nti bazize ebizinga byogero yesaa mwekenyini mwalitadde ku sowaani ensi yonna etoola erya myaka 35 ekidisikribing enale mu kalulu kububba kubuteekamu ssente kusomba abantu batali baayo byebino byemwalaniira haji kisibi ebyo anti ekintu bwe kigaziwa n'okiyingiramu bebayita abaana ba katonda n'abasitaani bagiraki kakati NRM bweyise beyayita n'abasitaani bagiramu kakati abasitaani be bali mu ddiro bebazina gwowoza lubaala akutte kozi umesitaani yali wali yegiriisa yegiriisa kikyo kandi bwomulabuukirira obaako kyokyusaamu kandi n'olwekyo naffe tulina okukyusaamu okutuulira okulaba
nga tuwambika ekintu kino olugoye olulala okusobola okukifuula okukifuula ekyaki okukifuula ekifuula ekya ejensi yonna okutunati tutwali genuine okyali proud n'okuwagira national resistance movement gyewasaka ettoffaali okujjanawo n'obukulembeze okyali proud oba okyali genyumirizamu ngenyumirizamu lwansonga okuyimirira kwayo nkulina mu siteeke abaana bange baafa bataata bange baafa bajjajja baafa ebyenkulakulana yaffe byafa tuli mu kwesimba buto kale n'olwekyo tewali mbeera ndala yonna gyoyinza kuŋŋamba nti aa ekyo tekinzijayo kankulage duno kandubale nga tuli mu lutalo mu 83 zaali ennaku z'omwezi 15 March 1983 netusenguka okuva e Bulemeezi tugenda Singo twagitoba n'erinnya Bulemeezi 1 obutebe yali eri n'ebikwano gye balowooza tetutwadwa abayekera balugiza eki baluwangudde okulujja e Bulemeezi bajja n'okusoma amaduwa ne bagasomerera bamwebaza naye oluvanyuma lwokuba amasindi amaanyi gaali momentum legende again negaddawo ate enkambi tuziwezaamu nezigira ki nezidda twagiyita Bulemeezi 2 kakati naneeno nno oluseerera lwetuseeredde eno Bulemeezi 1 njagala tuyimuke Bulemeezi 2 tukomewo tuzze ebikolwa bino nekuddamu okukola sikiriniti era tulabe engeri gye tunanyeeza ekibiina tukiwa obuyinza obugenda okusikiriniga abantu baki abagenda okwesimbawo si olwa maitezimu gwenoga nti ekifo kimu tutaddewo abantu 200 bazze kwesimbawo noga ku 200 nga onojako omu what percentage is that kale butunaddayo bwekityo ate ebyo bijja kukendeera ate ojja kutunuli okulonda okuliddako nga kulisoma marasi okyakkiriza nti tugende oba tutambule bwetutyo oba tuddeyo mu secret ballot ntiwensoa nti akaluka kyagenda akameefuka kyagenda mu maaso oba n'emyaka emirala bwetulongoosa byebba ne tubakuulamu ako akalulu kalungi nnyo nze nkugambye mu banka tetusimba layini waliba asimba bayira byongulayo era ebyo byamanye nti gwosimbanga asimbye ku layini ya banka agenzi kujjayo ki basimba babatema ekibawula nti oli aba akima ensimbi gwonoonya bukulembeze yenjawulo yokka mu maaso haji gye tulaga nti myaka gitambudde bukyanga mujja mu bukulembeze nzikiriza ti n'ebibiina actually ebigo byandibadde bidabiraku mmwe olowooza ekifaananyi kyemulaga eri abato abajja kikusanyusa haji eri abato nkigamba nti zebadde mbalabulirawo ndatera mutabani wange oyo bobo wayi nemuga nti balaba abantu bebajja bakwananye n'ettaala eyakira mu lujjanga wali otutudde naye ng'obudde bwakiro buli kawuka akalibwa n'akataliibwa bwonna budduka okujjira ettaala naye ettaala eyinza okweyagala nayenga nti kanyina amaanyi olaba ndeeta n'ensolosozi nendeeta n'ekikennembi nendeeta n'akabu naye nga so nga bigamba sesuze ku lwa bulungi bwa ttaala naye ekitangaala kye kitulimbye ezo ezinaaliibwa ne bazirya kaka nemugamba nti aboolaba bakweyiwako kwoli bakubaziza da banafuluma mu ango ki bayinza okujja abasatu ne bajja ababiri ne bajja abataano ng'olaba nti buli kaseera bagira ki bajja bwetuba beetegereze ago kuli ajja kusimbire kuuli mu mwaka gwa 58 ng'obote bamugobye kenya ku lutalo lw'amawuma kubanga obote n'abajaluwo obwokola olulimi lulwo bano abakikuyu ne bamugoba bwadda n'ayingira mu kibiina kya musaazi ulc kyatandika mwaka gwa 1952 okutuuka mu 58 emyaka si mukaaga egyo ng'amaze okulaba kyanaakola mujenkaaga olukuuma obukiiko yalukuba mbaale n'akutula upc
mu UNC ekyamulekesaayo Congress kubanga Congress ya musazi yataasanya abantu b'omu nosi abazungu abaali babatulugunya kale lwekyo okudolala bonga UPC bagibalanga ta kibiina kyabwe kalica part of their kalica okuba ku muzungu so Singapore openi ebuganda ebibiina tubirabirwa kirala bakabaka yetatufugira bibiina tuba tutambulira bibiina kale n'olwekyo kuwano naye mbere ebyetubifaanana nini mulaba natibibabaki bona okitegedde kitegedde bona otukitegedde olikirabire naye tugaa bonna bonna bakulumusa ne bakuluguka lwakutegeevu ba Bobi Wine omuntu ayinza okwebuuza haji nti ensi egenda ekyuka etambula tekinologiya waali nti gye mwava eri bino byaliwo okukosa okusimba mu mugongo kyaliwo naye nemujja nga mukyusa bwe muntu obanga enseera ekyusa omuntu ayinza okwebuuza mu myaka gino wetuli kikyagwanidde okugamba nti ddala kituufu tekinologiya nakimu ekiriwo tusigale tubanga abadde mabega haji okusimba mu mugongo olabye ddala nti Uganda genda mu maaso n'okutambula n'ensi endala nga wali okitegeddeko nti okukkiriza katonda kugwagwawaza bwongo okukkiriza katonda kugwagwawaza bwongo ngeri bakerere ontukigire ba profesa gwakakasa nti munaddiini nnyo the higher you go the courage becomes osigala ng'oli mugezi nnyo mateeka ag'ensi naye ngaate mukkiriza wa katonda yonaye toyina woli the higher NRM is going gyegenda maaso okukkirira olwabo abagenda bagiyingiramu kubanga eyingirizaamu n'ebisodde neereeta ebigwengere gwengere naye ngaate bigezi towule batebyako nti bamafiya ekyo ekigwengere gwengere kigezi Ndiye asinga mafia mugezi. Mafia ina kuatalia. From top to bottom. Wona yingira. So mafia yingi ajaye na le mnegwanga yona na bichimu kutilia. Tuna ba kaku wa barode wa kukuba sanya. Ni. Nishibinda ba kire simu disa re. President Museveni songa ekintu yakola before akamifu agenda okutandika eggulo limu yagamba of course yawandikanaga nti n'aba batali mu registers naye nga kikakasiddwa nti ba National Resistance Movement ba member wa RLC wana kikakasizza okubasobola okwetaba mu kulonda si bye ebimu ebyaleese akabaate ku lunaku olwokutaano musajja wa Katonda oyo yali naye ng'ali mu kutaaga yeetaasa kubanga bano bamafiya baali bamuyingiramu gwe otutegeere waffe nga Saida yagera n'ebitabo leero kwabadde ati kusimulula nga gwe nebakumanya nti gwetoli muwagizi nga mukitabo tojja kugendamu tojja kugendamu abantu bagenda okukola gundi eyo alam bakuba enduulu ddulanga ebintu wazigi ebiri baba nkayi kuno kudawo kwabadde kubasoonya n'abakuba ekisanzu naye bwe yakubye ekisanzu ate yasanze nga bo bayiseewo ku kisanzu ne babazaamu esatu kukulaba nga byasigadde bwebiri osookiriza mutabani wajje nga independent ku kyewalabyeko kyerava mwatanga otoe bwe namulaba nga agerengetanya nga nja kumusaasira olw'okuba alina ebiragiro ajja kujja nina eggwanga lyaffe wemya ku grounds kinoga nti ku luno asobola okubeera nga amaŋŋanga abwaŋŋanga ate ggwe weeyongedde wofunya abitu okutaano bwofunawo olunaana tamanyi mbadda kuwangudde dda yawangula tawuni y'ekiwoko ono jjakana naye buuza Saida yakubamu olukuŋŋaana basirangiriranga kiro gwokuba tewaliiwo kakati akadde kano teri covid ngakuwoneka naye ngaate nga abasirikale abakwata covid tebaliwo
bweyagenze erumpewe bamugambye ati ekigere kyo tekirinja ku ttaka lyawa kyakola ogende gyogambye nti gyowangudde abakuwanguza balazeewa natumaliza haji omuntu azza abavuganya mbali sifunanga reaction yo ku nsonga omuntu azza abavuganya emyaka gyonna myaka abiri Dr. Kanukiza Besigye sabiti zetukubye emabega ziringa ssatu kyaddaki amaana abawenga otunava ku ballot paper njaga ofuna reaction yo mu bufunzi akaluya kavaamu ku ballot paper tajja kujja kubavuganya biri abiri mu gundi ndoza mugenda kusereza ligenda mu kyenjagala okulaga nabira bono nebajja kana bano nabo ku mulembe ogwogerako naani mbabazi nebaga nti ssebo baana banga abaganda temwetabamu ebyako kavuyo mukama waabwe alemeredda kubaako gwakyuzinga timba wadde ono bayinza omukuba ennuma y'ekigo kyabuddaalaga ennaku ng'omukunkwalaga ennaku onoomalayo mmeka nti oyinza kakasaako mmeka era obala ati ttaano so nga abadde agambako lukimu abadde agambako lumu abo bonna abo baana ba mu nnyumba guno muzannyo ogumuzannyo ono yakooye kuzannya mizannyo meyaga ti owai kaka gujja kummaliramu ddala su kambateere aba social media balimusadde obyogera nti ebyadde mu kamyufu kaakati mugenda kubba ate kano mukatage ka science anti musombe okusomba abantu tewaliwo atasomba naawe bonna abo bonna bulaba Besigye beba nanyini science ate nga tumulabira eno wammwe kamuze mukopa kubbo abo ate bwe babeera eno babeerayo bokka neno babeerayo owerabbira ono nonabbira ono bemanyi obaka obusembayo eri bannayuganda haji bannayuganda bannange betugasembaganye n'okusingira ddala mukama wange omukulu w'ekibiina His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ku lw'olinnya lya pate tukamidde mu maaso go bakubira omulanga tuzzeewo enkola gye twajja nayo etukozesezza okutuuka mu buwanguzi obulungi obwo gye baatusuuza nga tukyusa erinnya lya National Business Movement tugiyite movement awo baagendera tubizze tufune obuyigirize bw'abantu butereevu so si waakalunga kanajja netusaayirira bw'omala okusaawa ti enkuba teggweyo tusaba sooka otume ebinnya tujja kujja nga tulima nga kasooli amaze okumera eno kasooli alya n'omuddo ogulyao wingi ogenda okakalanga emmere yakaayanira kandi n'olwekyo no tunaakola ekintu ekyo kijja tuyamba okunyweza ekibiina kyaffe kino n'okisa ekyettima akikubwemu gejyemu n'okola ngu kyokola okimanyi nga kikya ali guno okikolera mu essensi ey'obutuufu okukomyawo omuntu atalina mukwano mu bantu gweomunyigiriza omuteekewo oba onyweza kibiina oba onafuya kinafuya katonda ababeera Alhaji Abdul Nadir nesimanyimukuguna wamukubuddeko kasime omutegeeza His Excellency Ssaabalwanyi muno ate mpita mumwe media tekyetaaga simu tekyali kira ata kumi na mpeera bankumi nesigadde ze Moses Wamala ebigambo bya Haji sinza kugattako yadinaeki tukwatagane olunaku olw'enkya Ssaabasajja Kabaka awangaale